Zabantu na yembu Rita. Alabi kayaba tabot. Echala nato chigenda kumbu ya wakati. Katubia ulideko. Banange mama koze show nze koze kwa kuimba nime bale kunkolera show bana Uganda mwe bale kunjagala mwana mbawanye chitibwa mbagala nnyo muswa zabale banga bulero nako mwe bale kunkolera show bana maulire bwe bale banange kutwaga one love mulanze show yange mu chimpawoze abantu ne bagitegera tetutadde mu kibuga abantu ne tubafuna bana twagala bebaza abaze mwe bale tuwagira na buli atadde mu amanyi okubanga tukola Carnival tubagala nnyo mu January ono okubanga mutodaka sente kino ekintu kibadde mu Katonda bro ebyaddala kubanga nze mbadde ndokola show emyaka giweze nga etaano naye ate kati ate abantu bandeze nenakola nga bivulu ndowooza okitegeera kubanga abantu bajja e Kampala ne tubajjawa ne tubaleeta e Kajjansi kwegamba Mukama mwebaza nebaza abayimbi babadde buli omajjanga okitegeera bane mwe bale kunjagala munyongedde amaanyi simanyina kumanya nenga salute kati kino kyo njagala nkiyiseewo bannange mu ngeri ey'obwetowaze muganda wange Roger Lubega ne mwanyinaze Spice Diana bannange omuyaga ogugenda obbalumba wegulubalumba kujjako akasolya mukendeze obusungu n'empisa ezitali za buntu olwaleero ebadde show yange waliwo omwana yagano bakolera ku show yammwe ewedde yali ennungi ennyo bwe yavaayo ne mufunamu obukuubagano obutono obw'ebigambo mukutte omwana wa buwala mumutuusizzaako amaanyi mumukutte okukakasa mbu muli baakabi okwata omuntu oba toli waakabi wabula oba olina omutima gw'ekirogologo omutima ogwo otegeera omutima omubi mukutte omwana wa buwala oba mumukozeeko gwa buliisa maanyi oba mamukozeeko kiki bajjeko amasimu ge bamuwambye buwambi bamukwese olunaku lwa show yange ng'ate Rita y'omu ku babadde bakulembera kayogulafe wa show zaffe bwe balabye mbu leero show yaffe Roger lwaki olekerawo obutanjagaliza bro lwaki olina omutima ogw'obutayagaliza musajja gwe bro abasajja mmwe tubeesonyiwa neera ne mumala ne mutulumba ate nga temusobola radio yabagamba temulisobola temujja kusobola temulisobolangako mbabuulira mwatta omuntu ife tetwa we did not react netumanya nti no bano baganda baffe naye gwe muno yakwogeddeko muno tewakoze show ne wabaawo ebyabuzeemu n'omukwata n'omuteeka mu kkomera n'omusuza n'omugala agende abeere mu kkomera ebbanga lye nga gwe watta omuntu ne tukulaga nti naa ne tukuddiramu muganda wange kankubuulire that is not good. That is nina abantu nina amalobozi g'abantu nina list y'abantu ngolya gamba Roja bulijja ngamba sikuba music wo ba presenter abantu nenga nze nabireka kubanga tosobola kulwanyisa muntu Katonda gwe yakola ki Roja jukira mujje nakujja